nnyongera okubabuuzaako wamu n'okubaniriza ku mukutu gwaffe guno gwaggadde ogw'ebyobulamu biferanic uganda era nenoomukutu gokka wetwasayirawo okwejjanja bendwadde nga tweyambisa ebintu ebitwetolodde ate ebintu ebyo nga bituli kumpi nganawe osobola okukifuna mbeanit maimani yomga kwejjanjabandwadde nga yembadde nku nyonyodde era ngaokunonyereza kuno tukukolera ddala nga tusinziira naddala ku basawo abazungu netuvaayo n'ekigendererwa ekyamu ekituukiddwako netuvayo netucyanjulira abantu baffe abatulaba wano mune ni bejjanjaba endwadde nasanyusa ennyo nyo nyo nnyo muganda wange wansindikidde aka messeji nogamba nti musimby anyiriwamweyambisiza ate noyiga okulya enyama gyobadolodda okulya ngate twakisomesako wano kaddako twakwogerako emabega naye nabye messegi yantuseeko nti nebalikusomesa ekyo kinzizamu amanyi kiba kindaga nti mugoberera nabaala naabalala nbalala naabalala naye katwogere ku kibala kyaffe kino ekyamenvu olunaku olwaleero amaevu gano galimu ebirungo gamba nga protein mulimu 1 grams carbohydrates mulimu 29 gram fiber mulimu fi gram vitamini c mulimu t gram banae kati waliwo bino ebirungo ebirala ebyeyongerezaako gagamba nga liboflavin 7e persent niasini fe percenti koppe e1 percent potasium 10 percenti magnesiam byonna nebirungu ebirala bingi nnyo naye byonna ebirungo ebifumbirekedde mumenvu nga wobiwulidde bikuyamba obanga olidda eryenvu okufuna oemigaso gino wammanga okusokera ddala omuntu enjala webange baddeyo okuluma nyo nyonyo ngaagamba nga abasiramu okusiiba goozaolaki basebulukukira ku lyenvu eryo eryenvu lirimu emigaso mingi nnyo kakati

waliyo ekijjo ekyamaanyi naye ng'osose okulya lenvu olubuto telusobola kwesiba ng'osoose kulya lienvu nozamutegerekese bulungi omugaso ogw'okubiri elyenvu lino obanga oliridde lyongera mu maanyi mubiri olwokuba lirimu kasukari ako ak'obutonde kati obanga okalidde kahab kakai ketwayogeddeko obanga oliridde lirimu kasukari ak'obutonde likwongera amaanyi noba musajja wamaanyi era ng'oyina embavu mu nsonga ezekisenge ne mubiri ng'oyina amaanyi nooza mutegerese bulungi bannange eryenvu lino lyongera omutima gwaffe okubanga mulamu bulungi era nga gukuba bulungi omuntu yenna ali amyenvu omutima gwe guba gukola bulungi gulimu elyenvu lino omugaso omulala guprodusi nga balyongera okufulumya akalungu akaitidwa nga insulini sugali nabeera wakigero naye nga gonna gonna manyi ga lyenvu kankwerekereza emigaso mingi nyo tujja tutandikiraawo